homosexuals okuvedda mu baganda mwebali kulwensonga nti mu lulimi lwamwe mulimu ekigambo ekitegeeza homosexuals weba siyazi wabula mu banyankolo baba kiga tekiriyo kubanga tekyaliyo tebakirowooza nako ekintu ng'abazungu be bakireeta b'omuze kiba tekiriyo mu lulimi lwaffe ky'ovaolaba omuntu n'omuyita nti ono muyisiraamu ono mukatuliki kiva mu kigambo Islam oba Catholics ono osobola okumugamba nti ono mukristaayo from the word Christians kiba te n'obwo bagezaako kukivunula kisigala kyekuusa gye kyava kusogamba nti kino kibokisi nti eno mmotoka kubanga tebyaliyo bajjajjaffe tebabyogerako n'olwekyo twagala mutubulire lwaki ekigambo mu Luganda gyekiri nti abasiyazi ngezezaako okubuuza bajjajjaffe abanyankole babakiga ambuulire ekigambo homosexual mu lunyankole kyeki tebakingambye tekiriiyo era ambuuziza n'angamba nti kiri nga bw'ombuuza nti omuntu ayagala nnyo okuzina emirambo bamuyitaani tekiriiyo kubanga tewali asobola okuzina omurambo n'olwekyo abaganda twagala mutubulire lwaki ekigambo ekyo mu lulimi lwamwe mwekiri kikeze ne bajjajjammwe bakyogeranga ne bajjajjammwe bakyogeranga nga n'abazungu tebanajja era mwabiryanga buli yes nkyogedde abaganda mwalyanga ebisiyaga okuva edda era ne kati tekiriyo mu lulimi lwaffe era n'obwokyogera bagamba what is unheard of otegere ekintu ekyo muskurolinge mugende